Mu nsozi zino ezigulumidde kyenkana kutuuka mu bire mu makubo gano agajjudde empompogoma ng'okugayitamu weesuukunda kyenkana byenda kukwegaana mu bantu abatunula n'ebibuuzo ebingi ku maaso. Nathan Nandala Mafaabi gy'asiibye ng'asaba abantu beeno okumulonda ku ntebe ey'obukulembeze bw'eggwanga. Mafaabi abadde mu disitulikiti y'e Namisindwa ne Buduuda. E Namisindwa yatuukidde mu ggombolola y'e Bukaweka gye yasanze bamulindiridde. Wano yayogeddeko nabo katono ne yeeyongerayo mu maaso mu kabuga k'e Busambata, wabula ng'okutuukayo tekwabadde kwangu kubanga emmotoka ezimu zaasoose kusaba buyambi okusobola okweyongerayo mu maaso n'olugendo. Wano we twasanze ne musajja mukulu ono eyayiiya n'atunga ekyambalo kino mu byayi by'ebitooke, era ng'omulimu gw'omukulu ku bana abatambula ne Nathan Nandala Mafaabi kwe kukola omulimu gw'akazanyiikirizi. Buli wantu ngenda nakyo kati wano ndi ku mikolo ya President Nandala FDC, era kati tulwana tumwagira abeere nga President waffe wa Uganda. Naffe twamusabye atulage engeri gy'akikolamu. Ng'avudde wano, Nandala Mafaabi yeeyongeddeyo mu Luwa Town Council abantu beeno n'abategeeza nti beesuneko nti kubanga ekiseera eky'okubonaabona n'okulaba ennaku kikomye kasita bamulonda ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Dawudi afugira Israel emyaka genga baana ba Israel babonaabonera mudungi myaka genga iduwa ye basiramu zinakuzenga Yesu asiba zinakuzenga zinakuzomuifizenga. Wano President w'ekibiina kya FDC Patrick Oboya Muriat bwe yagambidde abantu b'ebuvanjuba bwa Uganda nti guno gwe mukisa gwe balina nabo okufuna ku mukulembeze w'eggwanga nga singa gubayitako benenyanga bokka. You know that the central part of the country has had their share of leadership in this country. A person who has been in power for 40 years now, Mr. Museveni, comes from the West. So the West has had its time. This is the time for Eastern Uganda, and the person who is going to deliver Eastern Uganda to power is James Nathan Nandala Mafaabi. Olw'okuba abantu beeno balimi nnyo ab'emmwanyi nga balima nnyo ekika kya Arabica coffee, bagamba nti batawaanyizibwa nnyo olw'ebiwuka ebibasumbuwa, kyokka nga n'akatale k'emmwanyi nako kabasumbuwa nnyo kubanga abazibagulako babadondola budondozi. Zino bw'oba nga batwala mu PCU batwala mu gw'omunaana paka omwaka ogujja mu gw'omusanvu basasule abaana ku ssomero tunaasasula ki? Ingenda sirinda itazinzira kyayoneka ayizinzira mukuoneka silingi ziyeze kulamu transport ibenga linabe mumani kino ali ziyeze kuvunako zifwiti ate kuli niba baana basoma bakana silingi. Bano Nandala yabanukudde bwe yabategeezezza nti ku bantu bonna omunaana abeesimbyewo tewali amusinga kumanya byanfuna n'okuteekerateekera eggwanga, nga bwekityo singa bamulonda ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga tewali kuwannaanya. Omulimi agenda kuganyulwa nnyo mu kirime kino eky'emmwanyi kubanga ebyenfuna bwe bukugu bwe. When I become the president, I will ensure our coffee gets the best price and it will be on the New York board. We have been cheated for long because the government doesn't like us. Kenya here, it's on the New York board. And their coffee is more expensive than ours. And when they want to blend ours, they come and pick ours. This is unfair. Abantu b'e Bugisu batonedde Nandala ebirabo eby'enjawulo okwabadde amafumu, akatebe n'ebintu ebirala, era ng'olunaku olw'enkya Nandala Mafaabi agenda mu disitulikiti ey'e Mbale wamu ne Manafwa okwongera okumatiza abantu b'eyo nti yagwanidde okukulembera Uganda okutandika n'omwaka ogujja. Gerald Damulira, Agafeeyo ku Spark TV, eno mu disitulikiti ey'e Namisindwa.